Omugenzi Jacob Oulanya yakomezebwawo wiki bbiri emabega omulambo ne gutwalibwa ku lwaki ebiyambo ebyensonyi ne gumala ne guyita e Rwanda ne baguggyayo ku lwokuna n'ogenda ku Ethiopia bwe gwava Ethiopia ne gukola ki ne gulyoka gukomawo mu Uganda naye ekibuuzo kiikino Jacob Oulanya bwe bali bamutwala baakozesa chartered plane ya Uganda Airlines ne mutwala mpaka mu America kye kyatuuka ku nnyonyi eyo mu America eyalina okumuzza kibuzo mechibira tuchimanyi bulungi nnyo nti fenafena bwe tufa n'abantu bonna bafudde mu nsi yonna okuzza emirambo gyabwe emirambo egyo giddizibwa mu kago kye kituufu era tegiddizibwa mu coffin ng'eno eya Jacob Oulanya giddizibwa mu bibox kati ebibokisi bino bye bakozesa bibasiringa ne bijjanga kago okuleeta omulambo gw'omugenzi ne bagutuuse balina okugutuusa omulambo gwa Jacob Oulanya gwaggira mu coffin engulo ready ekisinza okuswasa abantu bano teriyo muntu goba honalinga kitiibwa munsi nga tebakimutereddeko nga kamera ng'enseeraba ekitiibwa kya Jacob Oulanya tetumaji bakyamwambaliza naye ekimaji bakyamwambaliza lwaki tula ekisozi okumuteekako bendeweera teriyo mulambo munsi yonna gujja nga gwa kitiibwa ne gujja nga already begundi ga kofini ngule buguzi nga seri ya kago kubanga kago mulambo gusiba ate ekirala omulambo gwonna gye gujja guvadde gulaga babaguleeta mu nsi omulambo gujjanga kago omulala yenna guyina okuyita ku Uganda Revenue Authority ku kisaawe entebe wasasulira emisolo omulambo ogwo ne bagukiriyalingira gubeera ne clearing agent mumpulirize bulungi nnyo omulambo guyina okubeera ne clearing agent kati mulindeko wano muwulire bulungi nnyo wenjagala okukwatira abasajja bano ekisooka kiri bwe kiti omulambo ogwo bwe gwajja mwenna mukiri ku record mwenna mumanya abantu abakulu wano nti omulambo gwonna bwe gujja gugira mu kiboksi nga kisiringe thereafter ne bagutwala ku customs ne bagukiryalinga abakiryalinga ekintu kyonna ekyamaguzi mumpulira bulungi ne bakiryalinga abakiryalinga ekintu kyonna ekyamaguzi bulungi nnyo era babeerawo ne clearing agent akiryalinga emirambo n'ebyamaguzi ebirala ku kisaawe entebe tulinawo kampuni zibiri ezi handlinga kago kampuni esooka ehandlinga kago bagita enhance eno ya samu kutesa kampuni eyokuli bagita das das eno zezimu ku kampuni bbiri ezirisivinga ki ezirisivinga emirambo de drone yange ngambye nti kampuni ya samu kutesa gyebaita enhance ye handlinga emirambo egiba gisinza okuva ebulaya bwegwanga era bagirisivinga nga kago tebagikiriyalinga kati ani yakiriyalinga omulambo gwa Jacob Oulanya ku kisaawe entebe era ani yakiriyalinga agent kati wano wenjagala mukwatira babbi wano filimu etandise banyabo ne bassebo mwenna bali ku video eno omulambo gw'omugenzi Jacob Oulanya bwe gwava e Rwanda ku lwokuna ne gulinnya paka Addis Ababa ng'amaze okukolako emikolo kubanga mu kago tebakkiriza muntu kugira mugundi mu kofini ng'eyo gye yagiddemu era tekikkirizibwa muntu muteekako bendeweera kujja paka ku kisaawe ennyonyi olwatuuka ku kisaawe entebe bwe ddu omulambo tegwagenda eri ku kago handling baagujja mu nnyonyi ne bateeka ku kyuma ekitambuza emigugu ne bagukwasa gavumenti netwala ekigundi kyayo netwala kago yayo negitwala nga tebagikiryalinze ekyokubiri okuwa omuntu yenna ekitiibwa bendeweera eyeggwanga okugimuteekako government official either speaker oba vice president oba omuntu omulene yenna mu ggwanga yalina okujja ne official flag naginaanika ku kofini y'omugenzi ng'okumuwa ekitiibwa eno yagirako brain is a monkey mu kitiibwa kye balina okuwa omuntu yenna muddemu tunulira amagye ga amerika abakungu ba amerika mu nsi zonna omuntu ali assigned oba president oba vice president oba speaker oba ani yenna bamuwa flag anajja nga agisitudde n'agisumula bulungi nnyo ne bagikolera n'emikolo gyayo ne balyoka bagibikka ku coffin eno yajja nsibeko bulungi nnyo
Ani yabaloga banda Uganda. Ani yabaloga.